Bukedde nkwaniriza nnyo ku Big Brother Uganda we bali kubanga otwa Big Bro Jamal atenze nkubuzaako Sida Bonchild ali ku kamera Rick Ross wali nnyo tuli timu nene we bali kutwagala weyongera subscribinga atanaba tukwebaza ku vote followinga we bali ddala amawuli agaleero tukuli okutusaako ebyo byotamanyi awo wennyini wotudde webikusanga ku simu yo mu office yo wotudde wotambulira nenga obifuna tuyozayoza muganda waffe Sebunya Rogers amanyidwa nga Sb4 Sb4 media omwami oyo adukanya munnamawulire by the way akola ku TV emanyidwa nga Delta TV atenga mu YouTuber so manyidwa nnyo ku internet era yomu abalina channels zitambula ku internet naye nno yakyaddeko eri mu makaga Ssenga omukyala gwabadde awangadde naye omukyala ono amanyikiddwa nga Tylor naye mukyala munnamawulire kubanga omukyala munnamawulire akola ku company ennene ddala akola ku Vision Group. So Vision Group akola ku Bukedde TV1 ate nakola ne ku Urban TV ezo zona nga channels zona TV nga za Vision Group. So abantu bano Tylor yatutte omwami n'akyala omukolo gwabadde kansanga emikolo gyabaddeyo ekansanga era nga byagenze okuggwa bambi nga bakyadde abantu babadde bangi omukolo gwabadde mulungi nnyo era banyumiddwa nnyo wabula tegwakomye okwo gwasombodde abantu ab'enjawulo gwalese abantu ab'enjawulo naddala nga ab'amaanyi ate mu media nga omukulu Katongole omutongole yabaddeyo Katongole omutongole mukozi wa BTFM ate nga PD programs director akola ku Delta akola ku Delta TV katuna wabeera boss wa Sb4 kubanga yagenze nga boss wa Sb4 n'abantu abalala bangi gamba nga abayimbi mwabadde Mary Butter abanamawuli abalala mwabadde mu Martin Ndijo mukozi wa Bukedde era nga yomu kuba Bukedde abatono abakikiridde Bukedde family okulanga babeerawo nga omukulu omukyala Tylor nga omwami wa kyala awo no twalabide n'omukyalo ono aludde okulabika mu media by the way yali akola ku Bukedde omukyalo ono bamuyita Sumayamuwonge tumujjukira bulungi nnyo ebiseera by'omuntu w'abantu bebamu ku bantu abatandi ku bakyala actually yeyadda mu kifo kya Namitala Sumayamuwonge yeyadda mu kifo kya Namitala yali aweereza omuntu w'abantu then Sumayamuwonge naddawo then kwe kuzzaawo ate omukyalo ono aliwo so yeyembere yabaddewo Sb4 tukuyozayoza by the way kubanga oyo munnamawulire munnaffe weebalire ddala si kyangu omusajja okusalawo ennaku zino omuvubuka okusalawo n'agamba nti kankyaleko eri ate abazaala mukyala wange weebale nnyo kubanga musooka mu buwangwa nga mu Buganda wetutambuza ensonga zaffe nti omuntu osooka n'okyala ewa Ssenga ne mulagaana ennaku oluvannyuma ne bakuwa ennaku ne bagamba nti ojja kuddo oyanjule naye ng'omukolo gwatambudde bulungi nnyo nga nga omanyi nti ebintu by'okukyala mubeera abantu batonotono era babadde abantu batono si bangi nnyo babadde nga 5 simanyi kiki kinaddako mu kwanjula oba banaabeera bameka babadde nga 5 naye tubayozayoza mwena babaddeyo abawerekeddeko muganda waffe Sb4 mwebalire ddala mwebale kumuwerekera ebifaananyi bye byolaba baanekaanekanye babadde bayitirivu nnyo by the way mukolo gwanyumye gwabadde so perfect mwebalire ddala kuba omanyi oluusi ne bannamawulire naffe ekyo kibeera kimu ebitiibwa ebiba bijja bitambula nti ebitiibwa bibeerawo ne babeeranga naffe omulimu gwaffe ate gulina engeri gye guzzaamu amaanyi n'omuntu eri ali ebbali n'asobola okutwegomba kwabaddeko ebintu ebyebbeeyi kwabaddeko abantu ab'enjawulo abantu ab'amaanyi omwogezi w'omukolo yabadde omwami Bakidaawo omukozi wa Super FM ate nga ayo ennaku zino by the way yakutta akati mu kwogerera emikolo omusajja ayogera bulungi era nga yeomu ku babadde ku mukolo abagenze nga aboogezi so nkuyozayoza muganda wange Sb4 ate nenjozayoza Tylor weebale nnyo kusalawo n'ogamba ko ono yennyini kotwale Sb4
omulagi osobola okubeera nga ebintu bikwatagana bulungi nnyo. Weebale nnyo, weebale ddala kutulaba, weeyongere okutulaba, weeyongere okusubscribinga Big Brother Uganda, sharinge ate obeere nga olikinga olw'ensonga bintu bingi bye tukyakuwa nga bikusanga awo wenyi. Tukwagala nnyo muganda waffe, big up.